mkutu goliko gwa Onoe Media Uganda. Tuwanirizako atenchayo na kunoralero onako ora Friday elimwe abayisiramu atuwagamba chimunti no mugende musaliko. Waliwo abantu abayita abayisiramu nenga okusala kwabagwa kono. Ng'omuntu ye yeyita muyisiramu simanya yegundi simanya yegundi ng'amaze mu buyisiramu ebbanga eddene naye nga tamanyi na muziki tuwe kutunula. Onako olwaleero gendo osaaleko ssebo, gendo osaaleko otole n'okutoola. Ojukire ebirungi Allah byakoledde, Allah byakoledde. Onako ono ola Friday tuzze n'amawulire mangi nnyo nnyini ddala naye nga goge tuyina onako olwaleero tuyina obunkenke obuli mu nnoopu, tuyina obunkenke obuli mu nnoopu. Jo wenabadde ku sheemu ku rediyemu ku TVM bakyazizza nga Honorable Mpuuga n'ayogera ku njawukana eziri mu nnoopu ssaako n'ebintu ebyenjawulo bye basuubira okukola nga roadmap ya 2026 tennaba kutuuka. Bambuzaako ebintu bingi n'ayogera ne ku bya Semenyi nti si yalina omugamba ekyokukola nga leader of opposition naye kiri gy'ali okulaba nti nno attaanya oba okukwasaganya emirimu gyonna egiba gimuweereddwa ab'oludda oluvuganya gavumenti okusinziira ye nga gye waba alaba. Abagagga abasuubiza okuteeka ssente mu chairman Nyanzi batadde lukwago mu kattu. Aba foot soldiers balayidde ku Bobi Wine okuwa Ssemujju n'ennyanjula kaadi. Bakakuyege omugagga Jimmy Lukwago eyawangula MP Ibrahim Ssemujju Nganda mu kalulu ka 2010 mu kifo ky'omubaka wa Parliament oba Kira Municipality baweranga we bagenda okukolawo akatiisa singa President wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu agaana okuwa omuntu waabwe kaadi mu 2006. Bano okuva mu mbeera kyadiridde omubaka Ssemujju okakasa nga batagenda kuddamu kwesimbawo mu kifo ky'ebyobufuzi kyonna ku tiketi y'ekibiina mwabadde azannyira ebyobufuzi bye okuva mu 2011 ekya FDC. Ssemujju ategeeza nti mu 2025 ababaka ba Paliyamenti ne bannabyabufuzi abalala bwe bagenda okukkirizibwa okusala eddiiro okwegatta ku bina by'obufuzi ebirala bye baagala era naye agenda kulangira ekibiina ekirala kyagenda kwesimbiramu ng'abasinga balumiriza nti agenda mu nnoopu. Basajja ba Ssemujju abamuyigira akalulu ekira nga bakulembeddwamu Ismail Katongole mu kiseera kino batandise okusisinkana bannakibiina kya FDC abawagira Ssemujju okubeera abeetegefu okugoberera omubaka waabwe wonna gy'anaabeera agenze okuzannyira ebyobufuzi. Jimmy Lukwago asattira. Kino kyatiisizza nnyo ttiimu ya Lukwago kubanga bakimanyi bulungi nti Ssemujju tasobola kwegatta ku NRM ng'alina kwegatta ku nnuupu kubanga bwe yeesimbawo ku lulwe okuwangula akalulu kibeera kizibu. Abalukwago batya nti ne bwe zibeera ssente kati Ssemujju alina eziwera z'asobola okugaba okusobola okuweebwa tiketi mu nnuupu singa ebyaliwo mu kalulu ka 2011 bwe balumiriza nti abasinga abaweebwa tiketi basasulayo ssente eziwera biddamu. Ensonda zitegeeza nti mu 2023 Ssemujju yayongedde okulumya ttiimu Lukwago n'okubakakasa nti ssente azikoze bwe yaguze ekizimbe eky'ebbeeyi eweyogerere obukadde 7 nga kino kyabadde kya famire ya Tamale Konde abadde omukozi ku leediyo ya Kabaka eya Kyabbasa FM ng'era yavuganyako ku bammeeya bwe weyogerere. Ensonda zitegeezeza nti ssente zino Tamale ze yakozesa okugenda okukuba ekyeyo mu ggwanga erya Amerika. Dr. Kizza Besigye abaalukwago batya nti alina obusobozi okumatiza Bobi Wine okuwa musajjawe Ssemujju tiketi n'alekawo owaawe. Bano kati batandise okutiisatiisa nti singa Bobi Wine ama omuntu waabwe tiketi atenga akoze kinene okudduukirira emirimu gy'ekibiina nga buli mwaka agula ente nebigenderako ebiweebwa famire z'abannakibiina abateeruubirizibwa okubuzibwawo n'abali mu makomera ku misango egy'obufuzi bagenda kumwabya. Abamalende nabo bawanda muliro.
Awagizi mbaka wa mchala waka mpala Shamim Malende bali mkutia nga balo uza antibesiji alina plani ya Matiza Bob Wine awagire mkwano kwa doli ni nyanjula umyoka wa mlodi Eliasi Salongolu kwago okuja nawe okwesimbawo mu parliamenti. Ensonda zitegeza nti nyanjula bamu wadde amagezi obuteesimbawo wa kansala mu 2026 okukiikirira Makerere University ku lukiiko olw'omulundi lukwago nga batya nti ayinza okuwangulwa obubi ennyo olw'ebbanga eddene lyamazeeyo. Nyanjula yayingira KCCA mu 2011 nga mu kalulu ka 2021 yayita ku lugwanyu okuwangula omuyaga gwa Nuupu ng'ensonda zitegeeza nti ayagala kwegatta ku Nuupu wabula ng'akimanyi nti bw'addayo ewaabwe mu disitulikiti y'ekyonjojo mu Tooro kigenda kumubeerera kizibu okuwangula nga bwe gubadde mu Kampala. Wabula abatunuulizi b'ensonga bakakasa nti nno nyanjula okuwangula Malende kiyinza okubeera ekizibu nga waliwo abamulalidde eddiiru ey'okusaba omulimu mu gavumenti ya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ng'akola mu KCCA. Abagagga Abawalabu basuubizza Nyanzi ssente ez'akalulu okuzza omusango. Okuzza lukwago mukyalo soli abagagga Abawalabu basuubizza Nyanzi ssente z'akalulu okuzza lukwago mukyalo. Ensonda zitegeeza Online Media Uganda nti enkambi y'omuloodi lukwago ennyogozi bw'ekitegedde nti waliwo abagagga munda mu ggwanga ne wabweru waalyo naddala Dubai abasuubizza okuwagira Fred Nyanzi ssentamu mukulu wa Bob Wine mu kalulu ka 2026 ajje olukwago. Ono y'ensonga lwaki Nyanzi ayogeza amaanyi kubanga akimanyi bulungi nti nga ssente weeri teri kiyinza kugaana. Lukwago akubika ng'ebyo bye yeewaana nti ye engabo ya Bannakampala bibeera tebikyakola ate nga Nyanzi baakimuteekako nti alina empuliziganya y'amaanyi n'abanene mu gavumenti ya Pulezidenti Museveni naddala Jenosali Musale ng'asobola okumuyambako okukuuma akalulu ke. Lwaki lukwago bamukooye? Abagagga mu Kampala tebaagala lukwago nga bakimuteekako okuwagira ennyo abantu abanaku naddala abapangisa abatayagala kusasula ssente za bupangisa ng'ono abalemera mu bifo bye babeera baagala okutwala okuzimbako ebizimbe eby'obusuubuzi. Nyanzi okuvaayo okulangirira n'alangirira okuvaayo n'alangirira nga bw'agenda okwesimba ku bwa Lord Mayor kyatadde Bob Wine mu kaseera akazibu okumuyimiriza kubanga ab'omunda bagamba nti amutya engeri bw'ekiri nti yamuyambako nnyo okumusasuja ssente ez'essomero n'okumulabirira ng'akyali mwana muto. Abalala mu Nuupu abaagala obwa Lord Mayor kuliko Ali Kasirye mu Lyanyama, Mayor we Makindye Division, Emmanuel Serunjoji, Mayor we Kampe Division, David Lewis Luwongoya, ssaabawandiisi wa Nuupu n'abalala bangi. Bano wabula lukwago yabalabula okumugendako empola ne yeewuunya n'abamu abatamanyira kuwandiika mannya gaabwe okubeera nga beepikira mu kifo kye. Ndoza mugawulidde bulungi nnyo. Bagambye obunkeke mu Nuupu kati weeyongedde. Simanyi lwaki tunatuukira 2026. Ani anaabajja kwa buli omu yeesoma okuba nti naayagala kujja mu ntebe agezeeko okuvuganya mu bifo byonna byonna bye banaaba bataddewo wamu n'okusimbako abantu baabwe. So agugabadde agonako olwaleero ate musibe bulungi mbeere bulungi mweraba.